Njagala okutuusa amawulire amalungi eri baganda baffe abali stranded mu ggwanga lya UAE, Abu Dhabi ne Dubai. Embassy ya Uganda mu Abu Dhabi eyisizza ekiwandiiko ng'ekoowoola Bannayuganda bonna abali stranded eside yaabwe. Musalja, Adjumani, Fujairah, Lasau Kaima n'ebitundu ebiriraanyeewo nga muli stranded olwa COVID-19. Embassy ebasabye okuweereza ebibakwatako mu bujjuvu. Amannya gammwe, ebikwata ku buzaale bwammwe oba kopi ya National ID yo, sindika fotokopi ya passport yo, osindike ne kopi ya visit visa, tourist visa oba business visa kwe wayingirira. Embassy egambye bw'oba olina ticket nayo gikuba ekifaananyi oba osindike kopi yaayo bw'oba ogirina. Naye rasiti ne bw'oba togirina osobola okusindika amannya go ne contact yo n'ekifo ky'omuli mu UAE. Osobola okusindika ebikwatako, osobola okukola National ID yo photocopy oba ekyo kyonna ekikwogerako photocopy. Sindika kopi ya passport yo, sindika kopi ya UAE visa yo oba tourist visa oba business visa. Embassy yeetaaga kopi y'ekyo kyakuyingiza, yeetaaga kopi ya return ticket bw'oba ogirina, eri abazibookinga ne ziggwako nga gwe bino we byatuukirawo wali mu lugendo olw'okujja eno ne basazaamu ticket yo oba n'osazaamu olugendo lwo olw'ennyonyi okuba nti tezikyabuuka. So naawe oli waddemba okusindika kopi eya ticket yaggwako oba okusindikirawo information nga tekuli ticket. Ojja kusindika information eyo ku email ya embassy info@ugandanembassyuae.com. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kutambuza mawulire ge tubawa bulijjo ag'Abannayuganda bali stranded nga baagala okudda. Nammwe mwenna tubazaamu amaanyi nti nga Katonda bwali wamu naffe, mwenna gavumenti ejja kuwulira essaala zammwe. Katusabire baganda baffe bano ate muntambulize vidiyo eyo etuuke ne kuba nammwe.